atematu ye owajeno yoweri tibabura Museveni omukulu Sam kuteesa ate yadusidwa mugwanga eria bujirimani oba mugwanga eria Germany nga atematu embeera yeyongedde okutabuka. PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba ekintu kimu video sokanga n'ogilikinga ate mwatu story n'ogiwulira mpaka lwegwako n'okommentinga endowooza yo. Tusinziira wano e Dubai ate mwatu okubanga tubaweereza tutumira ku bantu baffe abali e Jordan, abali e Saudi Arabia, abali e Bahrain, abantu baffe abali yonna gye musinziira bali ya Uganda okubanga te kumukutu kwe muri. Matumba nyingi dewa nensonga eza maulire iye ya geto lola social media naga kute wansine waguru edanga obuta kulisa chadachi ye omukulu Sam kuteesa abata mumanyi Sam kuteesa ate mwatu ya Azaala Mukyala manyidwa nga chaloti Mukyala muhoozi ono omukulu ya muzala edanga bwino abadde atambule mabega kawo nga omwami ono bwayina omukono mukulabula omukyala Juliana Kanyomozi okwesonyiwa ate mwatu ebyokuyimba olwo y'omu kuba musindika mu ggwanga erya Amerika nga muwa buli kika kya buyambi oluvannyuma lw'okizuula nti ate muhoozi yali atandise okulunduga nga agezaako okubanga ate ayingiza omukyala ono Juliana ate mu makage ekintu ono taata kye gamba nti Juliana tugenda kunonera muwala wange bufumbo soka ofulume eggwanga ogendeko mu ggwanga erya Amerika gyabadde ebbanga era namugano muga ebyokuyimba lwaki tobiwummula buli kimu ojja kuba okifuna bulungi nnyo naye ate wesonyire ddala amaka gamuwala wange. Mumbere yo oyo ye mukulu Sam kuteesa ate mwatu essaawa zino amawulire agetolola galaga nti yaddusiddwa mu ggwanga erya Bugirimani ng'embeera ekutte wansi ne waggulu naye nga details tezinnavaayo bulungi teri amanyi kituufu kyatuuse ku mwami ono teri amanyi kiki mubalambirizi naye nga ye update ate mwatu gye nkuleetedde tukyetolola mutunoonyereze tulabe omukulu ono buzibu ki naye nga likinga, commentinga, era subscribinga kumukutu ogwa PROJOURN media.